Embeera nga bwesodde okubatenga etambula Akayimba kuba kayita Bukukeredde omukulu bamita Daxx Kartel. Akayimba kano oba okawuliddeko n'embeera nga bwesodde okubatenga etambula woba ojjukidde Kayimba ke yafulumya nga 4 omwezi ogwokutaano nakano yakafulumizza nga 4 omwezi ogw'omukaaga. Buli mwezi afulumyayo Akayimba yasemba waliwo Akayimba kabayita enswa zange. Waliwo olutalo ne mukyala gwe bayita Momo 19 gwe bayita Naluwoza Maureen. Ate kati Akayimba kano kafulumiza ku lunaku olwa Monday. Omukulu Daxx Kartel bakayita Bukukeredde. Bukukeredde yasobodde okubatenga ayimba ku mukyala gwe bayita Namukwaya nga bali mu mukwano ate n'ava mu bufumbo n'agenda n'ayagala lule mu luyimba nga bwe ndukutegeezaako ng'agamba nti Daxx Kartel yamukyawa olw'embeera nti Daxx Kartel obudde obwo yali mwavu akadde kana ayagala okubatenga amuddira ate yagamba nti Naluwoza oba gwe bayita Namukwaya ebintu bimukeredde mu mbeera eno wejjidde Daxx Kartel wayimbidde Akayimba kano nga bannaffe abakola ku byokunoonyereza ku kampuni ezitwala abantu ebweru n'olunaku lwajjo nalabyeko poliisi yasobodde okubatenga eyanjula kampuni nga 8 zisobodde okubatenga esuspendinga oba zisobodde okubatenga eyimiriza ezimu termination zaabwe contract zaabwe basobodde okubatenga bazisazizaamu embeera nga basobodde okubatenga etambula omukyalo gwe bayita Naluwoza Maureen oba gwe bayita Momo 19 waliwo omuwala yasobodde okubatenga avaayo bamuyita Aisha ng'agamba yali alina okubatenga amufunira visa okugenda ku sayidi z'ettake gye buvuddeko omukyalo ono nga bomeba influencer abamu abalina erinnya ku Facebook kuba bakozesa kampuni ez'enjawulo ezikola nga bakole nga ba agent okubatenga bafunira abantu ab'enjawulo visa kati mwana muwala we yasobola okubatenga alugwiramu omukyalo ono agamba yali ku Instagram y'omukyalo gwe bayita Momo 19 nga waliwo kampu gye bayita Nabham Tours and Travels gyali akozesa obudde obwo okubatenga ategeeza abantu mbu asobola okubatenga abayamba okubafunira visa passport ezo zonna mu bintu ebyo kati mwana muwala kwe kubatenga yagwa mu drill eyo okubatenga ayambibwako kumbe omukyalo ono yamufera paka akadde kano era nga agamba nti ziri mu miliyoni nga 5 ezisobodde okubatenga zirugenda agezaako okuba amasimu g'omukyalo ono tebisobodde kuba ate nga bisoboka mwana muwala wuno ng'akaaba ku Instagram page ne mubuuza ku nsi zakolera visa na peasants nga mulimu ttake ng'ate gye nali njagala okukola ki kugenda nenjogera naye and she gave me her number ya WhatsApp netwogera ku WhatsApp and this the WhatsApp messages they were exchanging the conversation nga twogera naye okubanga tukwatagana nfunire visa December nga 4 nenjogera naye mu gw'ekkumi nebigamba I want to send you some half of ekitundu ekimu ekya ssente nkikusindikire zibeereko we twali twogera yangamba you can pay in installments notazikwata ssente lumu okukola ki okuzimpa osobola okusasula mu installments so nemusindikirako ssente ezimu and if you call my former bosses era basobola okukubuulira nti ezo ssente basindikira Naluwoza Maureen era yansindikira ne gundi ye aya basi kati wetwogerera akadde kano bannaffe abapoliisi basobodde okubatenga batandise okunoonyereza ku nsonga zino ezigenda mu maaso n'onaguluka kyo okusinziira ku Facebook page y'abannaffe abapoliisi basobodde okubatenga bayisiza kampuni nga 8 ezigambibwa nti zibadde zikukusa abantu mu bumenyi bw'amateeka nga kampuni zino wammanga oyinza okwebuuza akadde kano abadde bagenda okubatenga bafuluma kuba twayingira lockdown ennaku 42 waliwo abaali bategese okubatenga basitula n'ebitundu byeno gamba nti Masakara Akayi Wasemba bule Mubende ne mu Kampala bali betegese okubatenga bagenda kati soko owulire bw'obanga oli muzadde nga wali okuzizaako kampuni eno owulire bannaffe abapoliisi bategeeza poliisi yategeezezza kampuni zino ezitwala abantu basobodde okubatenga contract zaabwe ezimu bazimirize ezimu bazisazizaamu esooka bagita Alshad Agency esangibwa Kibuye wali ku Salama Road bano nno basobodde okubatenga bayimiriza ebbanga eritali gere bayinza okwetereza nebiddamu nenga bakutegeeza akadde kano bayimiriziddwa bannaffe ab'okulu babayita Middle East Consultant bava wali ku Tank Hill site z'Emuyenga bayimiriziddwa bannaffe babayita Eagle Supervision bali side z'Emmengo bayimiriziddwa Forbes Enterprises bano bali Kiwatule Kampala bano bayimiriziddwa waliwo bayita Top Notch Recruitment Services bano nno basangibwa side z'omu Kampala babadde bagezaako okulinya owenga ne basazibwamu obutaddamu kukola kintu kyonna ekyokutwala abantu ebweru waje bayita Fly International Jobs basangwa Namuwongo Kampala contract yabo babadde baagala gizza bujja basaziddwamu tebaddamu okutwala abantu
bannaffe aba Sahara Recruitment Agency bano basangibwa Lubaga Kampala basaziddwamu era nga babadde bazze okuba tebafuna contract endala. Bannaffe aba poliisi ne basobola okuba ate nga bategeeza ensonga zonna zirina okuba ate nga zikomaawo. Okusinziira ku mukyalo no coordinator akwataganya ebyokukusa abantu ali mu nteekateeka y'okulwanyisa ali wansi wa internal affairs omukyala bamuyita Agnes Igoye yasobola okuba ate nga ategeeza bakolaganya ebitongole ebyenjawulo nga gye bayita ISO wa gye bayita ne famire z'abantu ab'enjawulo nekigambibwa nti abantu ebitongole bino bisobodde okuba ate nga biyisa bubi abantu ab'enjawulo bibbiddwako ssente era nga kigambibwa nti bano nno bagenda kuba ate bavunaanibwa emisango egy'enjawulo. Waliwo kyendabyeko gye bayita extortion ndowooza kwe kujjako abantu ssente ng'obatiisatiisa ate ku mpaka mu mbeera eyo kampuni ezo ez'enjawulo era nga kigambibwa be bagenda okuba ate nga bayitereeza mu balabe ne kati gwe omuzadde abadde mu mbeera ng'oga nti mu lockdown omwana wange yakozesa kampuni eyo tebakyogeddeeko ekya ssente okuba ate nga batuddiza ssente ezo mu mbeera eyo nga bwe sobodde okuba ate ng'etambula. Bwe twayingira ennaku 42 era bannaffe abakwasaganya ebyokutambula okuvaako mu UK basobola okuba ate nga bateeka Uganda mu gye bayita red travel oba ensi ez'akasambatuko mu mbeera ya covid nti abantu bannyo basobodde okuba ate nga bafuna covid. Bannaffe aba Dubai ne UK basobola okuba ate nga Uganda bagiteeka ku list eyo gye bayita red list ey'aba travelers abatambula ensi ez'enjawulo. Kati no mu mbeera wejjidde ne Naluwooza naye ali mu mbeera eno okuba ate nga abitebye okuba ate nga abulira poliisi mwana muwala gwe bayita Momo 19 gwe nkutegeezaako. Omwana muwala ono akyagamba nti yagezaako okuba ate nga Momo amuwa ssente wabula akasente ke takamuddizanga. Yali Desemba omwaka oguwedde ng'amutegeeza nti agenda mutwala ettake asobole okuba ate nga ayiiya. Naluwooza akasente yakalya naye nesooka mujjanjaba like nenkwata ssente nensasula nga manyi ngenda sokweke ekintu kigwe ntandika okukola nga nfuna ssente ntereze mama wange omuntu wati wakwisiza watawagaki ze kyenjagala bankolere either the process I paid for oba sekyo bansasule banzirize ssente zange sisobola zireka genda we batyo banzirize ssente zange oba aya basi ye mwana muwala oyo y'omu ku basobola okuba tebagenda ku poliisi okuba tebalopa emisango gino. Abajjukira n'omukyala gwe bayita Station Mayanja ndowooza emyaka egyo yalina foundation bagiyita Sistema Foundation ng'etwala abantu era ekyagimiza gyali nsonga bwe zityo mpola mpola. Akadde kano omwana muwala gwe bayita Momo tannavayo kuba ate nga ayogera ku nsonga zino wadde nga ne poliisi naye muyigga batwala abantu ebweru ndowooza kampuni oziwulidde. Momo ye yasobola okuba ate nga ayogera ne mwana muwala ono n'amutegeeza mukwano ngenda kusaba ekintu kimu kyenjagala omanye ndi mukyala wa bigambo bitono nnyo so mba saagala ontabule oba oluusi onjogeze tosaagala kwogera ogamba ekigambo kimu nti Amina kubira abantu ab'essimu nalaba kubira essimu Amina buli eki kye bakugambye si bwe nakugamba kyembadde nkusuubira musimu bino bigambo byonna byoyogedde byonna kubanga saagala ompa omutima omubi ate kugamba nti oba nsobola okugamba nti Amina kati kankuleko tunke nabo. I respect the fact that oli faani wange wanjagala ngamba kugyankabiri buli sene gyengenda okuddiza nkikola lwa mutima mulungi nanze omuntu. Aya basi yamunyaga mwana muwala oyo awodo Daxx Kartel kwe kuba ate yamukoledde akayimba nti Bukukeredde poliisi kekunoonye anti wali onoonya ssente walekawo Daxx Kartel ng'ogamba nti mwavu akadde kano gwe bakunoonya gwa bufere yali mukyala we bamuyita Momo 19 yakolako ne ku TV akadde kano poliisi emunoonya agezaako okutwala abantu mbubba gye bayita human trafficking. Embeera poliisi yasobodde okuba ate ng'etegeeza olunaku lwajjo be basazizzaabo contract zaabwe badde bagezaako okufera fake documents badde bakozesa okuba ate batwala abantu era nga kigamba nti abantu baana bangi nnyo abafiiridde ebweru eyo nga kampuni ezo zibatutte. Kati mu mbeera eno gavumenti bwesobodde okuba ate ng'ekola okubaaninga oba okuyimiriza kampuni ezino mbadde nsuubira bali badde bajjako ne ziwaka pamiti obutaddamu okukolera mu Uganda. N'owulira kampuni nga bajogedde mbu bagiyimiriza ate n'okeera ng'owulira ebirango nga bigenda mu maaso mbu abagala okugenda ebweru. Kati embeera y'emu ku eyo esobodde okuba ate ng'etambula wonna wasobola okuba ate ng'otumbudde abagala okugenda ebweru embeera yeeyo.